Eno manyiwo. Ate osoose kubulira wali. Nambulambula biki? Awo ku poliisi wali tomanyiiwo. Nga simanyiiyo nti. Wano e Kampala bagenza okwetawo nga bagenda okwetawo e Kampala nga bandeetawo. Emmotoka ebeegulamu. Kati awo njagala nkwambuse wali olaba ejja live awo eri. Awo ojja live eri. Ojja live bakwata vidiyo biki biki. Kati awo. Eno manyiiyo nange nakwatanga vidiyo. Manyiiyo eno nakwata. Banyambe kwe kungulira engoye endala. Olina okulabika ng'omuntu. Nze sidda mu kyalo. Sidda mu kyalo. Nze banzaalira na Kampala. Obadde obuze wali ku poliisi. Waba wembadde mbuze osiwalira kwane. Ku poliisi wali tomanyiiwo. Ekibuga tokimanyi. Twala twala ani ankubira yo ono omunyigireko. Munyigireko. Tebamanyi muno naze Kampala. Wano mu town tebakwatirawo. Nga lwaki tebakwatirawo masimu nawe mugwagwa gwe nze ndi sitabooni naawe. Nze ndi sitabooni kwamanyiira gwe musimu. Ewangi. Bajja kubako essimu teyeta. Wangi. Ndi Kampala naze Kampala. Ani ayagala emwanyi? Otuswaza. Ani ayagala emwanyi? Otuswaza. Sikyamuguza mwanyi oyo mugamba alinga ebbina saagala kummanyiira. Nze bwe mbeera nasalawo nzije Kampala najja Kampala. Kolerera baana bange saagala kummanyiira. Nze ndi wa kibuga naye ndeka musiru gwe mbadde Kampala ebbanga olimanyi lye nagiddeko e Kampala olyoka osiruwalireko. Andi Kampala yennyini ku Salaamu. Ku Salama Uleku. Salama Road. Salama Road. Ndi ku Salama Road. Gye nazze. Ab'omukyalo temumanyiira. Gamba neyiba wange mugambe tala timu wagambye koma nnyoko. Abakuliranye koma nnyoko. Ndi munna Kampala saagala kumanyiira. Leka ne Kampala gye wendi. Ndi mu kifa n'abantu tebagiru. Wano wano kugundi wano. Banaye. Kimbo. Olukiiko lugende maaso. Lukiiko kyani? Olukiiko abantu bagamba olukiiko lugende maaso. Lukiiko ki bava kubba ssimu wafudde sitabooni bakubye essimu bakubye panti n'egwa. Bakubye omusajja agenze nagwo. Nagambye ekibuga tebakiteekako maalo g'eri ewaffe. Essimu waliwo emmotoka entomedde. Ate emmotoka panti.